obutunguru entula ye president akugamba nti katugenda kubeera ku levi mu kirasi emu ne South Korea gye bakola smartphones katabagana mwagise simu eziseerera seereza debate eriwo mu Uganda ye debate of mass death okufa mu kikungu kufa kwa kikungu karamoja bafa mubungi bafa ki injara busoga bafa mubungi bafa ki mvunza those are go get a indicators as the indicators zikulaga where you are that ekitundu ekivaamu deputy ekivaamu speaker mchara kadaga mukozi agena no kuboza ne parafin nga na yaloze ekimala we mvunza kuoze ebigere byabana balode mvunza ne parafin ekyalimu vice president specioza wandira kazi we ekyalimu chief justice wako wambuzi n'abalala nga abantu bafa bafude mvunza bishop anaja nazika so yes therefore this debate in a nutshell enzijukiza saja avuga trailer ilukurani ate judde na ye oluguro lubi ruserera kat walwa katamivu kuchalo kanye do mwenge gukakubye katike kamugamba kali nyali nyawali wanu wanona yita kokabalirira weight yako kana katamivu kane kokabalira wanu wendi nyene staserera atwe ya kuita ho nenga ka directing a driver weita bano boleva kutaita bano weni nyoge nda kugwa. And now you, the driver, you must take a decision. Kugamba ye mkuru Museveni ne Kiwanda we ne World Bank. World Bank egamba mwe muli bana ku irukunsere. Wano tuita wo. Wano nora bakali akatamivu kenyine. Omanyi babera basatu. Wala wakatamivu. Then wala water and boy. Mabega. Abera ajiita. Jangu jangu wakuwa kurole. Aina sayi nizako. Now driver. Edo limu miro. Mutunu ulira. Kugamba the whole trailer. Eri kutandu boy. Eno mabega ate the whole trailer eri kukata mivu eri maso gwanga bweri tubirigenda muve mu muroka muve mu trailer mujwera ro mutamivu oli ajivuge e bale honorable chaso mushana mukasa katabi Mathias we bale bakabwo mulabe bakweza gwanga okitibwa lugasa ngogwe amyambi wa honorable mutasingwa honorable myanja senyonga nkulabi na